Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani diza hweno mrunji yekumide ku TV irandagala. Nzirimo kuweza ekyamuse kinyi ti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya ni dowozi marse kai nzema kiswan. GTV programa vukano busilamu watu ingide obuberanti wakensune zenya oro zitanya ngawo. Njagala kusoko lwali okwebaza gwe na wina akoze chamani okwekumira ku GTV. Era sawa Allah subhanahu wa ta'ala akuwe mbulungi ila kusasume chisimu kwe chungi nobu higa mbuchuri yugwange minjau wabula mkujukiza ntukue na wena yeta kukwela anti programu ino chukwela kena Facebook page ya fe ya Global Television chitikamu chote kamu dash GTV akawaniyo kafe aka GTV nga wakala screen yoko ekali kikawaniyo kuhulaba yeni ku Facebook kwa live kwa sawa kumi kutuka kusawa kumi. Atene kujukize diwa mwripitu kusawa kuminemu ezo kumacha bidibni la kwe nata sikudofu na dozi ya wakulu. Njaka lukize ulunako ulwalilu ate mprogrami ya fabuka na usilamu tukela nishe kumabadu kari yangu. Kiliza seka ataso ke atulamuseko ate ratu guze kutuengere bidibni la. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waleba fawalunji tukela musizanyo atero kudamu kusisinkana akaongeza kalero kumayengo ga television ya GTV twebaza Allah subhanahu wa ta'ala acha tukuminga tuli balama namwe naba tukumira ngamali balama tubebalisako nyonyinyi ddala olwebyengera Allah basobodde batusako nebiyaba wa edda tuongere mwebaza Allah subhanahu wa ta'ala nokumanya abituwadde. Nitongele kuna kukwalila kukuba nafe, awafunye bizibu. Matuga manti, Allahumma ajurni fi musibati wa akhirifu ya khaila minuhu. Allah, ajatu dizawe mirunji biizini hii, tabaraka wa ta'ala. Ngoe no mirunji, ali okutula wano GTV, mkwebaza, okwala chama nyinyo, ila kiliza. Ngoe na ina agamanti, njagala kwa yunga programu ya fe ya GTV. Iroye na ina agamanti, nina obuyambi, bwenjagala okwela ntimpayo. Kula programu wavubuka n'obusiraamu. Wagamba nti njagala kusponsoringa programu wavubuka n'obusiraamu. Twawuka na mbibiri nti waliwo kitugamba nti oganti nze njagala kuvaayo kusponsoringa programu yaffe eyawavubuka n'obusiraamu. Ate omulala ogambe nti njagala kuvaayo mpagire GTV ngayo. So wagamba nti njagala kuvaayo kubeera nti sponsoringa mpagira programu yaffe eyawavubuka n'obusiraamu. Tuwuliziganye ku namba eya 0753942529 ya note msambu 5 asatu mwenda anamu bili atanu mbili mwenda e namba kutuito kubira nti ainacha avuza nubuza ainacha agalo kumanya na avuzoko ainacha atatikide kubiri la mprogramu eno fena kutuita ubaka ubaja kwa wakutisivinga ila echivuzo chochi cha kubira nga chituka njagala kusabu wena wena agama nti kambeyo mpagire programu ya GTV njagala kubera nti nangira mu programu ya vuka no busilamu kwaniriza era ku namba yono itako ya 0753942529 wono itako bajja kuba balisivinga okusaba ko era bajja kuba kentegeragana jimtegeragana mbiginila kirizo mnundi tuli kumulama gwa omugumikiriza bingi bitutuse ko mwaka guno gwe tulimu enaku z'omwezi olwaleero ziri abiri omwezi ogwa December 2021 ya bingi bitutuse ko ng'abavubuka twalina ebiruubirirwa bingi twalina enteekateeka nyingi we tutukidde okwagala okumalako omulamu gwaffe ogwaleero ogwa obugumiikiriza nga bingi nnyo bye tubadde twagala naye bingi tebituukiridde ebirala bituukiridde ebirala tufunyeko kota ya kota ebirala tufunyeko hafu abamu babimazeeyo naye tulabye obugumiikiriza bwonna miteeko egy'enjawulo tulabye obugumiikiriza mu ssanyu tulabye obugumiikiriza mu nnaku tulabye obugumiikiriza mwalina kyayagala kkiriza sheikh onaku olwaleero ng'omwaka gwaffe gugwako kumulamu gwaffe guno gw'obugumiikiriza ate tubeeka entanda ng'abavubuka gye tufuna
nga butumaliriza omulamu wagafu gwobugumikiriza biiznillah. Njagala kubaza gwena wena eyekumira ku GTV Ashraf Entebbe Saudi weyogerere birungi obuze naye kansubira alhamdulillah. Allah embeera agitambuza mpola mpola n'abantu abalamu mwena mwena gye mulinga mwekanya GTV. Sheikh Kirisa, tutankira laka alhamdu بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الذي أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أمة المسلمون يقول سبحانه وتعالى للنبي محمد صلى الله عليه وسلم ولقد نعلم أنك تضيق أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين ويقول تبارك وتعالى أيضا وعبد ربك حتى يأتيك اليقين ويقول سبحانه وتعالى واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حتى وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وأدبار السجود الله تمي بزيزا أبلي بفبلونجي ولو كتو وبقومي كليزا ندرمي أبلي بف نمو وانغا يوبدي بلي كاونجيز أكابل نكو وماني ne mutuulamu ntebe zammwawo ne mulaba ebigenda mu maaso ku televizioni ya mwinganzi eno GTV nga muwuliriza ebigambo Allah byatugamba n'ombaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ebyo nno byemukola bikwatagana ddala n'omulamwa gwe tuliko ogw'obugumiikiriza mu byengera Allah byabatuwadde kubanga teri mufwa inza kutula ulize ulwa lo TV eraji labi byali wonga bachali balamu byabagwako kati balinda fetu bakolle teka teka nigo bino biola bolwa lero bikugasa nnyo kusaba Allah kirize kati no tugeza ako kola banga tuumba umba omulamu agwafu ogwa swabu olwa lero tugenda kola bako kujaza uswabirina empera yomugumikiriza empera omuntu singa gumikiriza jafu bichi byafuna empera ala damu sasulam ninga sunna bazita ba kiriza omuntu bafu mulungi olabe Allah chagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam twakugamba danno enti bino byonna bigenda okujja Allah agenda bitulagira bisoka kuyiye nam bisoka kuyiye twala programu za fema begeri yonna nga tutandika ku mulamwa guno gw'obugumikiriza twagamba nti swaburu sikikoma mukomya kiina ennyukuta ziri ttaano ezikikola ne tukugamba omulabi waffe omulungi nti Allah yeyasooka okwetekako obugumiikiriza era tuongera okujjukiza ne tukugamba nti Allah amanyi 99 agaayogerwako agataggwayo ng'abamanyi batugamba mulimu erinnya mu mannya ga Allah eriyitibwa aswaburu mulimu erinnya eriyitibwa aswaburu kakati bino byonna twagamba nti bisooka ku Allah subhanahu wataala bwatugamba nti mugumiikirize kitegeeza ye asooka okubeera omuki omugumiikiriza saani ya shahidi
bwekimala okuva ku ye n'akizza ku ba angels bamalayika bwekiva ku ba angels nekijja ku ba prophets oba ba messengers kati wano Allah atugamba jalla jalaluhu mu aya gitwaga tutunulire erimu sof tur era erimu ekyafayo kinene nnyo naye nga Allah atugamba subhanahu wa ta'ala ngagamba ombaka nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama yamugamba nti walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun Allah mugambye nti muhammadi nkimanyi kitegedde nnyo nkimanyidde ddala tekitegeeza nti waliwo obudde Allah baba tamanyi niye abayagala kugeza okuemphasizinga ebigambo bya Allah n'okwetaasa bijalalihi n'okwenywezawo mu buyinza bwe n'ebitiibwa bya Allah n'agamba Muhammad saw mana nti walaqad na'lam annaka yadhiqu sadrak bima yaqulun Muhammad mazo okumanya nkitegedde nkimanyi yadhiqu fi sadrika ofunye olimuka hard time ofunye hard time ofunda waliddwa mu mutima gwo onyigiriziddwa mu mutima gwo muki bima yaqulun olwebya abantu bakwogerako abantu biba mwogerako nga bibogerako nabbi sallallahu bima yakwe byali akola byali abagambo kubera nti bakola bamukakanya nnyo bamwogerako ebigambo jara imin ebinene gwenno atulabo mulungi tudadata omte abulahabi ebigambo bya mugamba nga abakowodde omulundi ogwasookera ddala ddala alhadha jamaatana oyo yetukunganyisiza wano ensonga eyo yetukunganyisiza ekyo kigambo ugambe ekyoaamufa abasajja abakulu abanene ng'otwitira ekyo ekigambo ekyukakyuka neba kigamba ng'omuntu ng'okunganyiza abantu olina kubuuza ekibuuzo ekyo kuba kunyooma kitegeeza tolina namamu ebyoyogedde bye baamwogerako byali bingi baamuyita ow'enkunku kubanga ye yazaalanga baana bawala ab'obulenzi bali amaze omufaako masha allah n'asigaza abaana ab'obuwala ne boogera ebigambo ebinene ku ye sallallahu alaihi wasallam kati allah n'amugamba nti ntegedde ekimanyi obambi ofunda waliddwawo ofunye okwekyawa mu mutima gu bima yaqulun olwebyo abantu bakola ki be bakwogerako naye wulira yamugamba allah nti fasabbihi bihamdi rabbik tendereza nnyo ebitendo by'omulezi wo allah subhanahu wa ta'ala wakun min assajidin atebeera mu baddu abayitiriza ennyo okuvunama okuteeka ekyenjo ku ki kuttaka n'amugamba nti waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqinu Muhammad continuing and okusinza Allah ugenderera buli kaseera ng'osinza nze Allah wo okutuusa malayika walumbi lwanajja n'akuggyamu omuki n'akuggyamu omwoyo eyo byonna byali bitegeeza bugumiikiriza asabr ontegedde then n'amugamba Allah subhanahu wa ta'ala bw'osoma sura Tur Allah n'agamba nti wasbiru lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum era Allah ddamu n'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam olw'okwemphasizinga ekigambo obugumiikiriza asabr n'agamba Allah nti wasbiru lihukmi rabbika kati gumiikiriza n'okusalawo kwa katonda wo omulezi wo kikyasazeewo lihukumi kyalamuddi alamuddi n'asalawo kibeerewo ekityo amakulu nti mungu kyaba amugeredde ne kibaawo bwekuba nti omwana we afudde ekyo manya nti katonda we yakirege omulabi waffe omulungi gumiikiriza n'okusalawo kwoyo kyo allah kyasazeewo kyakusaliddewo allah akigamba profeti muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti lwaki fa innaka bi'ayunina kimanye muhammad nti mazima nze allah wonkutaddeko amaki amaaso gange nkutunuulidde nkulaba seka tusooke tubajjukize olwaleero tuli mukulaba empeera y'omuntu jaza oswabirina omuntu agumiikiriza kikya biki byafuna empeera y'omuntu oyo alaze obugumiikiriza bitwagala okumulaba nnamirama gyetukodde tulaba mubugumiikiriza twagata nti agumiikiriza afuna kino mu byengera byafunye ebirungi agumiikiriza mu bulwadde agumiikiriza mu bizibu kiki kyafunamu nam kati allah amugambye nti fa innaka bi'ayunina mazima muhammadi kimanye nti nze nkutaddeko amaaso gange amika abinkulaba allahu indahu basarun wasamuun allah ayina amaaso n'amatu wahuwa samiu albasir allah awulira nnyo kitegeeza ayina amatu albasiri alaba nnyo fa innaka bi'ayunina nkutaddeko amaaso gange nkulaba muhammad embeera yonna gyokola ki
Joli muneba nuba sahaba wuli nabo. Ni na mugamba Allah nga akome keleza. Na mugamba anti wasabih. Tendeza nyo bihamdi rabbika. Etendo liyama kama katuanda umulezu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hina takumuona wububadde. Echo na chitegeza kwebaza Allah. Mubiengela biyakuwadde. Nusamu wabuchi. Obugumi ikiriza. Na mugamba wa minalairi. Nemubudo wabwechiro. Nemubudo wabwechiro. Fasabihuhu wa adibara nujum. Tendeza nyonyonyo tenduri ya mkama katonda ama tendugi Allah mtendeza nyonyonyo wa adibara nujumu nobudu wadi uwa matuluturu obudu wadi uwa budenge mambi gene kualetia egendo kubanga esala era Allah subhanahu wa ta'ala muayen mulume chafayonga chinini mubugumi ikiriza edde nyo Miaka jenda. Edde nyo. Kabla bu'utha Rasulillahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Miaka jenda. Eee. Ganda bitan naja. Na. Waluwa musajja wali wa mitan najawu. Musajjoyo. Yeri ayitibwa najawu. Najawu. Ismu l'amal. Chikambo najawu. Linya liya mkosi. Linya liya mulimo. Ya mulimo. Era najawu. Musajjoyo yali carpenter. Yali musajja nga mubazi. Muluji nyonga abajja na jaru ono yezo musango eliani kama yukalu navunanwa mu mateeka ewakabaka yezo musango navunanwa ewakabaka kabaka namuita nageenda yo nawozesebwa akasera nekatuuka kabaka namuga nti omusango guwaza gukusinze amakulu omusango gwa mukamu bi gukuse mu vi gukusinze erola mulidwa osalidwawo ogenda kutibwa ontaget ichibwa namateka ne ofi kibaita judgment mulamuza kusaba baba mururingi ne bayingira judgment direct kati buva mu judgment oyina kugenda kufuna either conviction Oba omulamuzi okugamba nti omusango gufuuse akwito oba tegufuuse akwito omusango ogwo tuguyise dismiss tugugobye mu mateeka gano agawano kakati omulamuzi kabaka yagamba omusajja ono najjaru yamugamba nti ddayo abedda nno munnange kikwewunyisa ye yeetwalanga mu kkooti nga talikuwadde empingo ne yeetwala n'okufuna ekibonezo kye nga yeekomyawo najjaru yeetwala Kabaka ya mga tigende, nchako mawencha sawa tano. Chibonzo choga na kufuna chakutibwa. Najaru na agenda. Buatuke wakawe, sajyo ni najaru, ya sinka na mchala we, tiyadda mumu nyinga chigamba na shimu. Msajyo ya sirika, tiyoga na mchala we, ya gano ukulia, ya gano ukunywa, ya gano ukwebaka, hata saala haza ujatiha. Ukusa mchala we ya mumu za tiya baali maalaki. Wange ba wange chichibuzibu choba dechibaze wange chichi mutawanachi namga mati takaddamtu almashrubat walmaakulat inkulete de byokulya nebyokunywa faabait nogana ayi mushkila indik buzibu chiboina buzibu chiboina sajja namga mati wakuoli muchala wange bade sagala kunyiga neka nkubulile kubanga oli mukwano gwange namga machichi namga bajemba denga ndaga bulijjo Olwalo bwenvudde wa kabaka omusango gumba gunsingisiza kabaka nsingisiza omusango era ndagidde enchanzi leo kusawa tano ngenda kutibwa ngenda alhamdulillah ngenda kutibwa butibwa ekya sawa tano ebiseera ebyonga bakabaka bawulirira munnyo na omuchara yatunulira bawe bwati na mugamba ti ana arifika kamani baze wange nkumanyi nnyo ontegedde baze wange gwe nkumanyi Ante dhaif oli munafunyo wal malik alladhi yahkumuk ne kabaka avukula mula konti agenda kutenja sawa tano atina ye munafunyo mwenna muli banafu ntegete na mugamba atina ye mbadde nkusaba kumuchalo oyo nayo gere bigambo bino ya mugamba atya ya mugamba ati wasbiru li hukmi rabbika Omuchala wanobe osaburu obugumikiriza wanobe tuita bituiga omuchala yako tuka tukamkatuna nyonyi
Chituyiga munti bobo gendo kuwasa. Oino kuno nyagwe ino kurachi okuwasa. Omusajja ono Najjaru ya waso omukyalo omulungi eyamuzza eri Katonda. Ya mugamba nti fasbiru li hukumi rabbika. Gumiikiriza n'ekyo Allah kyakoze eki? Kyamusalidde wati bagambe kutte enkya. Gumiikiriza n'ekyo gwe kyoba gumiikiriza nakyo. Namugamba nti kabaka agenda okukulamula naye munafu talina maanyi. Naye gumiikiriza kwoyo Allah. Namgandi fa innaka bi ayunina Allah kutandika maasa ameka akulaba akulaba namgandi tindiza Allah wo musute Allah wo itiza nyumu chakisha nji kutukutaka Najjaru mchala we ya mugamba oru bibi gambi suvi yejo omundu amuzame suvi atekedo uzivu wa ina bibi gamba elatu wa gamba ya nabekeri omundu alwa de no kuteka teka wana kubera kwa mkulu wa debu kabotuni ya Najjaru mbola wa nti chance jasi gaze ye mkulina buche agena chie era shekhi chie yakola nini Najjaru watu gamba nti aswabaru tunagumi ikiliza nalinganyo ukulia nalinganyo ukunyua nalinganyo no kunaba hata akamtu wa shizibtu wa kisitu nanaba nendia nenywa mchala wa ingama zoku nga bibi gabe ebili kumusia wa zawa na gama tifuma ni mtu nebaka niyo kwebaka kwe nebaka obulamu wangi mundhu hayati mani kama ni mtu laila hatha nebaka kwebaka kwe nalisebaka nkonga bini nebaka keke chilo agama tibuke nuku chaku macha sawa safu kitundu nya nga ula layali ya doku ala albab awula abantu bako na bako nkono ruji bako nkona uluji, bako nkona. Omulaba wafo uluji, jamu cha kuhiga mbitogela kuhulu walo. Ngenu kulanga bako nkona uluji. Aga maningama mchala wange, gendo labi, nitashufu mani ya doko alababi. Gendo labani ya kuhunua, ni ya kuhunua uluji. Mchala wange, gendo kutuka kubako nkona uluji. Agenu kulaba anga ya sofu la askari ya laba basidikari. Bona banja de muluji ya bati. Amakulu, beba mchimiyo. Allah akbar. Basi, mchala. Aduka adaya gamba baba mwati abasirikale bali kuluji bali muduko nkona Najjaru avayo agenda kuluji agula wo luji abagama cha bange chichi abamubuza ati hal anta Najjaru yegwe Najjaru kabaka go yagami cho gendo lwale sawa 5 ntiyenze nabaga ati ana Najjaru yeze Najjaru Allah go ya kabaka go yara muddo lwalo kutibwa ne bamugamba ati la takaf toti atewera likilla kabaka yakula mudde njogenda kutibolwa lero faqad laqiya gawari rabbih yamazo kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala yafudde tukuchimie ogendo obaje kofiniye tukuchimie ogendo obaje kesiye kubanga yali musajja omubazi asingo obazi obulungi wallahi ne bamutwala ngecha mutwaza kugenda kubaje kofiniya kabaka kabaka yali amazo kufechi lecho yebadi but okusala okwali kuwedde la ilaha illa allah katiba muchimi asuka malizi chidi era allah wachitibo jalla jalaluhu jalla subhana jalla wa ala okuba omusajjono ba mutwala era tiyatibwa ati yafuna mfunyi sente za kubajja kesi yani ya kabaka owange tukugamba malabi wa fomulunji tibulwo gumikiza ezezi mukujaza oswabirira musajjono yakola atya yagumikiza omugugu gumikiza byatekamu yatekamu gumikiza tine yesigamira ni yesigamira Allah kwa biya yamgamba na abaganti wesigamira oli yesigamira Allah subhanahu wa ta'ala amakulu wegumikiza ero muchala mwandi fatawakkal alhayy alladhi la yamut wanteke fatawakkal alhayy alladhi la yamut wesigamira koyo Allah omulamu atafa era Najjaru ni yesigamira ko Allah yesaburu wegumikiriza ni yesigamira ko Allah atafa nebo cha kumachanga ya mulamu dokubanga tibwa atenga iyi akoze echi iyi afudde era ni punishment jibali bomode teno mu yakiteka mu nkola Najjaru nawona nafuna sente za kubajja chichi kofi tovala ati Imam Malik radhiyallahu anhu Imam Malik yayogeranga ebigambo bino ontegedde buli yalabanga jeneza nga bagitwala yagambanga ebigambo bino gamba nti subhana alhayy alladhi la yamut subhana alhayy alladhi la yamut subhana alhayy alladhi la yamut nolocho obonna buki buba bugumikiriza omuntu bwatekedde okubanga agira ki nga agumikiriza nolocho jayatulabe kujaza uswabiri tulabe kumpera empera munafono mugumikiriza zafuna singa we waddeyo n'ogumiikiriza ofuna muki no. Na dhukira asabirina
fi kathiri min al-ahadithi wal-nususu al-shari'i. Tubuliwa mu ahadith nyingi nyo ne aya ezenkizo mu Qur'ani nazonga nyingi nyo nenga batubulira batujukiza kubugumikiriza nagama ati wa bayanu jazaihim fiha yaati nokunyonyola obulungi obuli mu bugumikiriza nempeero omuntu zakola ki zafuna singaba agumikiriza kisokira ddala bisabur omuntu kyafuna mu kugumikiriza kyasobola okufunamu tukafiru sayiati ebyoshongera okutegereka bulungi buli lwogumikiriza tukafiru sayiati wakitiibwa Allah subhanahu wataala takulekerera awo obugumikiriza katono nnyo tebusobola kubeerawo nga tulumiziddwa you have to feel some pain na olina okufuna obulumi olina okulumwa obugumikiriza mu miteeko gye twateekula twalaba nti ogenda kulaba nga paati esinga eba ya bulumi paati esinga eba ya bulumi kati bino eno actually nti ebyessanyu bino ffenna tubifuna kwa buli omu alina ekimusanyusa naye weka buno paati esinga wekanga yaki seka omuntu n'omuntu newaba nga akugee nti enkya nja kukuwa emitwalo etaano enkya nja kukuwa emitwalo emeka ng'agikuwa bwisisiga tubadde omubanja ontegedde bulungikamu essuubi n'akusaamu essuubi ne bukya ku makya obudde bwe yakugambye ne zitaba nga tezinaba kutuuka ssente ezo abaakuyisiza bubi eyo sabulu gyokola awo bino bye birungi byofuna so nga ssente wazimenyekedde seka kkiriza tulabe tutandike bulungi nnyo ebirungi ebiyimba okumikiriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri njagala kubaza ggwe wenawena ataddeyo amaanyi okubeera nti wekkaanya era oli ku pulogulaamu yaffe ey'abavubuka n'okusiraamu oliwa munesenkayubar okubeera nti otuusako pulogulaamu eno wabula mbategeeza ni pulogulaamu eno eri live ku facebook page yaffe eya global television kwerinnyo era atasobodde okubeera nti ku tv kwoli genda ku page yaffe ya facebook ate omulala wenawena agamba nti osobola okuddamu n'ogiraba agisubiddwa oyitirayoko ate ojja kubeera nti ogisanga wabula gwagamba nti emiramwa gyaffe gyonna giri luddawa genda ku page yange ya youtube eya omolusinkayi gemanya gweteekamu ojja kubeera nti emiramwa egyo gyonna gyonna ogisinkana njaga kwebaza mwenna abali ku gtv wabula kkiriza oweyagala twegattako mu kitundu ekiddako obeere nga ogobera ennamba eno ya 0753942529 whatsapp group yaffe eyabavubuka n'obusiraamu beebaiza ddala saudi bweyogerere kwebazaako ensoso okubeera nti kwalinnya ku gtv birungi ashaf entebe owangambi bangi abali eyo nga bekkanya gtv tubebaliza ddala ddala gwe wenawena alina kyagamba yita ku namba biiznillah kkiriza tusinkane mu kitundu ekyokubiri katukomewo kwaniriza gwenawe n'omulungi atyekumire ku gtv ndi Umaru Senkai tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekya pulogulaamu yaffe eyabavubuka n'obusiraamu njagala kubebaza nnyo mwena mwena abekkaanya gtv shadia egayaza njagala kwebaza ne jjajja omulimu gwemukola gwa ttende nyumba era shadia saba allah akuweemu ekirungi oyige eddiini yo era obeere nga ogitegeera era twebaza nnyo jjajja asapootinze omwana oyo okubeera nti pulogulaamu eno yekumirako nnyo tulina omulabi omulungi twagala kukubaza allah amwongere omunyweza njagala kukubaza gwe wena wenna n'omulala gwe wenna gy'oli yonna abali ku pulogulaamu yaffe abali ku whatsapp yaffe eyabavubuka n'obusiraamu ku gtv nammwe mbwebaza nnyo mwebali kubeera nti mwekumira ku gtv era mukola kya ttendo nnyo kkiriza tuline sheikh Umaru Badru Kalyango pulogulaamu yaffe era omulamwa gwaffe ogwa
obugumiikiriza olwaire tulaba birungi omuntu byafunamu ng'agumiikiriza ng'olowooza okufunamu ki obugumiikiriza buno kintu kyamaanyi nnyo era kiwangaziza bangi osanga musajja mukulu gwoyinza okugamba nti omusajja omukulu oba n'osanga omukyalo omukulu tulanye bayita basajja bakulu ekigambo kyagamba nti beera mugumiikiriza okitegeramu ki bwe bagamba ekigambo ekyo gwe nno abadde atugoberera nkakasa ogenda otegeera amakulu agali mu kigambo ekyo gwagamba nti gumiikiriza wabula neetegeeza oluba tugamba okugumiikiriza mu butuufu ng'ate temusanidde kitugamba oba nga tewetagisa okugumiikiriza naye oli bwagamba nti gumiikiriza mu bulamu kitegeeza bingi nnyo byogenda okuba nti oyitamu beera mugumiikiriza mu bulamu kitegeeza aba alina kyagamba olw' experiensi gy'abeera alabye kkiriza tudde waseeka tulabe ebirungi ki bye tufuna mu bugumiikiriza ya rabbi alhamdulillah bakadde baffe abali baffe abalungi ku GTV tugambye nti bisabr tukaffaru sayiati ugumiikiriza buleetera nannyini kuba nabwo okubanga allah amusonyiwa ebikyamu byabeera akoze ekyo kimu era فالصبر هو اوسع باب لتكفر الخطايا ekyokubiri obugumiikiriza buleetera nannyini kuba nabwo okugaziyiza ddala ddala okugaziya omulyango ogugenda okusinzirwako okubanga asangulwako ensobi zonna zabeera akoze olw'obugumiikiriza bwobeera okoze ekyokusatu wazunubi ekyokusatu n'osangulwako n'amazambi naam ekyokuna wal athami athami kiba mu kigambo isimu n'okwonoona kwonna kwoba oyonoonye don't forget my listeners nti we are not perfect atewali tewali ali straight mu byonna kati olw'okuba tetuli straight mu byonna that's why allah atusonyiwa ebintu ebyo naye nga omulyango omugazi ogugulwawo ne gugulibwawo ogugulwawo lwa bugumiikiriza swabr atulaba omulungi wakad ruwiya an nabiyin sallwasalam annahu qala nabbi wafe muhammadin sallwasalam atugamba ma yusibu lmuminu min wasabin wala nasabin wala saqamin wala hazanin hatta hammahu yuhimmuhu illa kaffara minhu sayiatihi yagamba nabbi sallwasalam nti omukkiriza yenna tasobola kubeera nga atuusiddwako okulumizibwa naam n'afuna okulumizibwa agezeseddwa n'obulumi n'agezeseddwa n'okunakuwazibwa n'agezesebwa n'obulwadde n'agezesebwa n'okunakuwazibwa nga nnaku gyafunye anakuwaziddwa n'agamba nti okutuusa obwetaavu n'okuwankawanka kw'abadde alina lwagumiikiriza ng'abadde alina ebimuwezedde okuwankawanka n'agamba nti illa okujjako kaffara bihi min sayiati allah amusonyiwa n'amusangulako ebyonono byonna olw'obugumiikiriza bw'ataddemu tukugambye empeera y'omugumiikiriza biki byafunamu byetuliko essaa ino byetukulaga na omubaka muhammadi sallwasalam bwatu bwatugambye abalabe baffe abalungi fa innama yusibu bihi almuminu fi dduniya omuntu mwebyo byonna byabeera afunye ebizibu ebibeera bimutuuseeko ng'ali muno omukkiriza byabeera afunye muno mu nsi wayasbiru alaihi n'abeera nga naye mu mutima gwakkiriza n'agumiikiriza ng'ali mu buzibu obwo bwafunye n'agamba nti lahuwa adadun jaarin min assayiati yebwe bulungi obumutuusibwako n'asanguzibwa n'asangulwako ebibi n'ebyonono byonna byabadde akola awo nno tukyali ku bugumiikiriza omuntu byafunamu okusooka allah byamuwa naam byafunamu awo sipoti byafunamu sipotinaam era wababu tukafiru bihi sayiati era gwe gumu mu miryango allah gwatunulla mu muddu wonu lwakyagumiikiriza allah n'agamba bamuterewo embeera emiryango egy'okumusonyisa
gwe mulyango ogugulisaawo okusonyiwa ebibibyo byonna byabeera agize eki ebibi byabeera akoze muno mu nsi olaba nti ne muswala betuba muswala olugamba nti assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah olwokuba tubadde mubugumiikiriza muswaburu ne tusaala n'agamba nti nabbi sasamaga ti mugambe nti astagfirullah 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 ontegedde tyogola nti allah musuratul baqara atugamba jalla jalalu ontegedde wastainu bisabri wassala mwekuumire bulijjo mwenywereze ku kubeera abantu abagumiikiriza mwekuume nga muli mugumiikiriza mubeere nga mugumiikiriza si buli kyonna ekikugwako nti you have to rush there's no need to rush buli kyonna ekinakugwako gwopabisaburi mwekuumire ku bugumiikiriza ate bwomala okugumiikiriza ekiyamba ekisapootinga swaburi kisapootinga okugumiikiriza kusaala kusaba allah subhanahu wataala kubanga esola baginyonyolema nti dua ontegedde buli lwogumiikiriza saala sabaani allah subhanahu wataala nenaga ti wa innaha la kabiratun illa ala lkhashiin ebintu ebyo bibiri binene nnyo naye byanguira omuntu omu yekka gwe byanguira yaani yoyo asazeewo n'abeera mugonvu eri allah ate n'agumiikiriza lwa atya allah naga ti allahina yadhunnuuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un nasuubira ebbanga lyonna ti obugumiikiriza buno bwakoze alina okuba ng'agenda kudda ewa allah asisinkane obugumiikiriza bwe bweyakola era allah amuwa empeera y'obugumiikirizabwebugumiikiriza buli bwetwalaba nti omuntu okubeera omugumiikiriza ng'agondera ebyo allah byakola ki kyetwayogera kitegeeza obeera omugumiikiriza n'ogondera ebyo allah byeyakugamba kitegeeza osuubirayo empeera empeera zo olina obajja zifuna ontegedde assaburu bitwaa okubeera omugumiikirizaokulaba ebirungi byonna byonna tubikwatira wamu byonna ebika byobugumiikiriza byetulabye tubikwatira wamu byonna ebirungi byofunamu otegedde era nabbi yagaba muhadisi ebi yagaba nti hatta yaati lmuminu yauma alqiyama omuntu bwabanga agumiikiriza ekiseera kituuka naaleetebwa ku nnaku subhanallah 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 hatta yaati lmuminu yauma alqiyama omuntu bwagumiikiriza n'ekyalo bannanga abalayofa balungi tukujjukiza tewaaliiwo bwetaavu bwakugumiikiriza nga tulina kikukosa obugumiikiriza bubeerawo na bulumi nakukosebwa nakwogerwako ebigambo ebitali birungi wallahi nebakukakkanya ekitiibwa kyo bwetuka ku nsonga y'okwogera ebigambo ebingi nnyo buli omu alina challenge allahu akbar buli omu alina bamuchallenge abanayeulyanjogerera okitegere shekhe sibeki kyenamukola gundi oyo buli omu alina naye gwe nokolaki gwe nolaga obugumiikiriza ku byebakwogerako wallahi abadduga balimba wekanga bangi balina amaanyi bangi balina enforcement basobola okuteekawo okubeera nga bazzayo fire inagamba nedda kulwa allah kangumiikirize ekyo kankirike kulwa allah mwerekereze sallallahu alaihi wasallam kyavudde agamba nti hatta okutuusa yaati lmuumini omukkiriza lwalituuka n'aleetebwa yauma alqiyama ku lunaku olw'enkomerero nagamba nti walaisa alaihi shaion min azunubi agenda kutuuka aleetebwa mu maaso ga allah azza wajalla ku lunaku lw'enkomerero wallahi ng'omukkiriza oyo eyasalawo n'agumiikiriza ng'omuddu oyo takyali na zambi yonna lye yakola muno mu nsi subhanallah olw'obugumiikiriza bwe yakola nagamba nti walaisa shaion min azunubi idha sabara ala ma yusibuhu min albala singa alibeera nga yagumiikiriza olw'ebyo ebyamutuukako ebigezo ebyamutuukako nga allah amugezeseza ajjukira twagala okujigiza omulabi wafe wa gtv nti obugumiikiriza bubeerawo inda sadamati lula nabbi byagamba muhammadi sallallahu alaihi wasallam mukaseera ako nga wakagezesebwa nga wakagezesebwa allah wasindikira malayika ye n'agamba omuddu wange mpulire kyakola ki kyagamba kikyagamba azzaako kukola ki kikyokwevuma kwevumavuma kibiti bigambo kibyogereraawo era shekhe nagamba nti bisaburi ala albalai omuntu okubanga ogumiikiriza n'ebigezo ebyo babikugezeseddwa nabyo ebyo nagamba nti daliilu ala ridwa llahu an abdihi bwe bumu ku bujulizi obulagira ddala nti allah omuddu oyo amusiimye
Gobulogo ikiriza go inde bisyo bikute. No sayo no gumikiriza. Bwe bumu kubujulizi obulagira danti Allah akushimye. Oli mukushimba kwani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha btala Allah al-'abdu mu'minun or Allah singa gereso mudwe nageso mudwe omukiza. Naam. Bima yusibu neri eliba bimutuseke ebyo oba kigezo ki imma alhumumi afunye okulumizibwa habubu okuwanka wanka naam wal asqami nafuna endwadde fa innahu bidhalika eyonneberebere mutuseko yukaf yakunu qad hammahu lahu babun min sayiati Allah wasizira okubanga obwetaavu bwo mukuwanka wanka Allah akusonyiwa ensobizo zoberanga wakola mategedde era nagamba nti fayazdadu biabdi bizalika qaraban min Allah azza wa jalla era kiba kyongera bwongeza omuddu ono okubanga yeyongera okusembera obusembezi mu maaso gaani mu maaso ga Allah kubanga Allah amutaddeko obusiimu Allah mwagadde Allah omuddu oyo buli lwogumiikiriza ebyo byemuku byofuna eryani eri Allah empeera y'omuntu agumiikiriza byafuna mu maaso gaani ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kama tihaithu ruya annabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ila mwana watu chukulati ukufa kunabwa fu muhammadi sallallahu alaihi wa sallam nabi ya gamba sallallahu alaihi wa sallam umarebu wa fumurunji kujitv ya gamba mbaka muhammadi sallallahu alaihi wa sallam man arada allahu bihi khwaira umudu yenna allah guaba ya gali zebi runji umudu yenna allah guaba ya gali zechi runji yusibu minhu allah chasoka kora asoka kugeze sana kwa televizimu Ega tuga anti atageze sedwa Allah watamagaze Musajjali umuchala bajja maso ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngo muchala ye mulugunya agamba Nabi sallallahu alaihi wasallam ga tumbaka wa Allah zimbade ni baba ngo ni banga dene ne tuli mu na'im tuli mu byengera tutamata tuyegala tutufuna ngo kubuzi ubonna ne ala kifuze mfunye mfunye okutya tuyinzo kubanga bino Allah bituwa denga tugenda gena mu mulu jahannam bwa batu si Nabi na mgama tubadu gamba chimuchala gwe. Na mgati uridu adi ufarikt maalbali. Zinjaga la kusaini nga divorce ni bawa. Ngituwa ugani saweno. Mumaso gombaka wa Allah. Ngari mubi ya kwe ya gala jokalini. Kanina ala jokalini. Beba atusoka. Ngatali comfort. Beba atusoka wabu. Nye ubulio mga yandika inti. Ndiyo nyombe ni nyombe la mbongu. Sisa la fawa musajono. Kubanga ngestruwa. Enja te tuluma angako. Yo mchale chimuchala gala bawa ugani nipa. Nabi na baganti mugende mujaku denja. Beba atambwa ne bagenda. Batu kama seri omusajja nasange jinja na kube ekigere kino olwala ne lubuuka mu luna kyala agenda okulanga omusajja musayi gufuumuka gufubutuka namugamba tuddeye womubaka wa Allah ne bakyuka ne baddeye omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam nabbi nabaga ati ate mukomye womubaka ye mudde nkya mukyala mati omubaka wa Allah kyembadde neetaga Allah akimpadde ekifunye namugamba kiki namugamba ati ebbanga limbazi ne bawa ngono tafunanga ku buzibu bwafunye olwalo olwala lundi wafudde mudda uyo musayi guyiika omubaka wa Allah sikyagala kwawuka ne bawange Allah atugezesezanga kasita Allah atwagala owange omulabe wa fomulungi ku GTV kiriza ogumikirize ezezimu kumpera omuddu zakola ki zafuna nabbi agambye mu hadith kitwogedde ko sallallahu alayhi wa sallam agambye nti Allah omuddu gwayagalize ekirungi akola ki amugezesa abange yani yusibu minhu ayi yalhaquhu almardu amugezesa amakulu Allah muletere ndwadde obulwadde buzo kukwata obulwadde nibo kwata mukafo wotamanyi nebela mukadde wange Sezara wange junna badde twas yesterday but what subhanallah saba allah mususi amin tata wange amin alhaji mbazi e butambala wale kiziko yankubide nanga mwana wange allah ngezeseza yangeseza kujuma byavudde mu juma nagenda ko mu mwanya okusatu al-asri pulesha jeza mukubide saidi eno ne paralyzing ali sawe era wallahi bamuchusa buchusa wallahi saba allah se shafa'a eri kitange mukadde wange kuberengo mususa ya rabbul alamin nolwecho embere iyo saba allah eduwazo allah gwe muonya biyadika shifa'a mu mukono gwe muri okuonya kitange kubiriza saba gumikiriza eyo allah yabireta ni aba ne songola chabe kozechi amusabe kwa chabirese saba naba kuliko mama mwina tugene maso nokusaba Allah subhanahu wa ta'ala mukadde wa fi ajja kubanga Allah mukola shi amususa abale bafa balunji abale bafi abalunji seka namshinda
Kiriza, mulabi wafu mnunji, kukitivi nkujukize, kukipogami ya fi, ya wafukano msira, wale kukitivi. Njaga kuhula guwe na wena agamanti, njaga kusupporting wa kukitivi, ila njaga kukwela nti njua kina. Ugamenti, botuni ya kuskini ya fi kukuliko logiko, mabari yao. Bela ngwe chukabedida, uwelenga, wako choweleza, chugamanti, kansa ndeko chino, kuluru na kukumuluare, Allah wangi kusaba chino, kusaba chino. Nezi kusabuwe na agadu tukubedida, tukubedida program ya fiyawa vukano usilamu. Tukubedi yungu ita kunamba ya 0-7-5-3-9-4-2-5-2-9 0-7-5-3-9-4-2-5-2-9. Uwele za kechi buzo cho, uwele za ko waka wako gama nti ya ni nachino chente, nachino chente pabula, nachino chente ngamba. Atende ngamba kuwe ne ya ngenti, nachino mpuja chinyagalo kubeda nti mpagira program ya fiyawa GTV. Njaga kubira nti sponsoringa, njaga kubira mkalangu, njaga kulea mochi, bera nga nawe ita kunambe yo, tuta kubira nga insongezi wazikuwa saganya, nga mwogezi gereze kanya, ila mtia kumaliza nga mkwata kanya kwenye seka. Naam. Tusika zaida chika bi idnila mtono nyo, tusika zaida chike, chinene nyo, zidi sato. Naam, shekhe. Kiriza, tuunzikiremu, ila utusibule. Inshallah ta'ala. Shekhe, katogeluku hadithi yonu nabibofu Muhammad sasa majatu gamba agama tuwalu ya ni nabi sallallahu alayhi wa sallama kala nabi agamba sallallahu alayhi wa sallama ma yazalu balaul mu'minin wala mu'minatin omudu omukiri za tayin za kubela anga bulikasera Allah mugezesa omusajja no omudu omuchara anga Allah mukolachi amugezesa abatula baba alunyi muulize bigamina Allah tayin za kubela anga abakiriza bada babidi omusajja no omuchara anga wangadiba gezesa Allah bagezesa na agama anti fi nafsihi boba nyini yeye nyini gwengo mtu nga Allah gezesa kulifena wa waladihi nagesa na abana bo gana abana abagesa bana bakiriza wa malihi ne maliyo Allah nakwetse bigezo mu maliyo Allah kugesiza mu bana bo nakugesa mu maliyo hatta okutusa yalqa Allahu min alkhalqi okutusa hatta yalqa Allahu ta'ala okutusa sika na masuka Allah notuka masuka Allah azza wa jalla nga Allah tukaffiru anhu sayyiatihi Allah chakora akusoni wabosoni yi byo nili yako enso bizo zwa kujachi zwa bakola abale bafalunji obudde butukwata nnyo ninga tubagumia teri yago mekiriza ngo oli mukiriza okiriza Allah subhanahu wa ta'ala okujja konti Allah akola atya Allah chakusasula mchecho zempera za kuwamu gwe ngo bokiriza tugumikirize ebanga lya feyo nna batuna agumikiriza washiba Allah azza wa jalla aliwa munafe era jatuwa obulungi mwecho chaagamba nga maliza ni ayenu Allah gamat innama yuwaffa swabiruna ajirahum bigairi hisab Allah abantu bonna abagumikiriza yabasa nyusa agenda basa sulempera yabwe mpera ki kuno kunsi Allah kugaziza obulamu bwensi buno ni we yagala munsi ate ku nkomerero Allah gana kuyingiza jana era ebirungi Allah byali kuwa mujana tagenda kubiteka ku kalichuleta tayi balilile ajja kuwa gwe buwi tukosaba ogumikirize biawni hi subhanahu wa ta'ala sheikh kiriza tumine ku bantu bange banwa mama naam sheikh tumine mama wange hajjat madina nasakali chengera au manyina ze madina nanyiti nkusabira Allah subhanahu wa ta'ala ntumira bachala bange abana bange mwenna nasemba yo owekiti bwenyo yegwe omulabi wa fomulungi ku GTV nkutumide nyo gena maso nokula ba GTV assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh njaga nako bazekwe na bena e komite ku GTV kwetu atanze sawa za baje 10 ate tutuno tugena msazi wera 10 nemu ate tumaliza program ya fin kwebaza byansuso gwe na wena agama nti GTV program ya vukano bisilamu zezi singide bebali zadala watu kubeja ku social media platform za fi ya Global Television tubebaza nyo mukola chama nyo banji nyo mwe tubebaza nyo dota wakato kuko banji abamu insha Allah program zidako ndakubira ngamboga nezi kyako nyo dota wakato mukola chama nyo kusharinga na abalabiringa wafuna ko abalambala tinganti program itandise tubebaza nyo mukole cha manyi ngowe na gamanti program avukano busilamu nsingide era njagala kubera anti ndoza yani bade etangira mu program yange erangira mu business yange eyogerira mu byenkola eyogerira mu kwiganga bita mu program ya feni avukano busilamu nakusabye ngama sabukirize oyita ku namba ya 0753942529 enambe yomugamanti olumuntu nsoma mangu naye eri 0-7-5-3-9-4-2-5-2-9 itakoga metizi. Njaga kubela nga sponsoringa programu eno
njagakubeera nga nsapotinga pulogulaamu eno mu mbeera emu bwendala tujja kubeera tukwanukula mu bwangu ddala ddala era tujja kuba nga tukwatagana kye tusinga okubeera nti tukukasa ntumira ggwe wenna wenna abaddeko ne bazannyo sawuda birungi Ashraf Entebbe ku Entebbe Road wangambye nti kulika abalebu fa balungi ab'empererwe tubibaza nnyo okubeera nti mwekkaanya GTV abo bweyogerere mwenna tubibaza kkiriza sigala ku GTV ogenda kuyiga bingi nnyo ogenda kuotegera bingi nnyo ogenda kuba omanya bingi nnyo mu programu zaffe enyuvu era programu ez'enjawulo kkiriza tugende n'amaprogramu endala abeeko bye bakola naffe tuve ku mpewo tugende naffe tulabe ebirala bye tukola ate tuweereze n'ebirala wano ku GTV Hassan Hussein abaddeyo nnyo ku kamera okuba nti akakasa nti ekifaananyi kino kikutuukako mbadde Omar Ssenkaayi assalamu alaikum warahmatullah.